Suzan Kampi yazala omwana w'asooka ku myaka 17 ekyanyiza kitaawe n'amufuumuula eka. We twogerera aweza emyaka 29 era ng'abaana alina 5. Kampi yali abeera n'omwami we, kyokka mu biseera by'omuggalo omwami yatuuka n'amuleka muzigo ekawaala. Kubanga bwe yakomangawo ng'amugamba munaye tetulina kyakulya nga yanyiiga. Konzira ndoodi abanja nga yakiraba bulala kuganga oba byamusobera sikitegeera. Ekuba omunaku tekya, Suzan Kampi akazigo bbamu yamuleka katuuka ne keerindiggula wansi ne babula we beegeka oluba. Nyumba bwe yagwa nandoodi n'atugamba nti bannaye mukimanyi mukwate ekkubo noonye bbaawo kubanga yagenda n'okuba banjamba bangi yagenda tansasudde. Tubuuzizza Suzan Kampi lwaki teyaddukira gye bazaala omwami we. Omusajja teyandaga watuufuwa waabwe yangamba nga mityana bwamala nti ate bombo kugamba embeera munnange n'ensobera. Nyina wa Kampi yagenda dezira kumwa ate Kampi bwe yagezaako okudde wa kitaawe yamusenza luti. Kitanga abaana olwalwa nakwata transport nangamba nyako bw'oba oli omu n'emyaka 10 ogenda gituula wano naye bw'oba ng'oyine bano abaana togenda sobola beera wano era kwata ekkubo ddeyo. Yatandikirawo okubungeeta. Nengenda nga nsula mu bantu abammanyi mikwano gyange nagezaako ogendako ewa bulaza wange namalayo wiiki emu nangamba tambula ogende munnange nange seesobola olaba embeera gye ndimu. Mu kubunga gye yagwirako yalabika okubanga omuzira kisaluba kyoya eyamukuba ebifaananyi n'abiteeka ku mutimbagano amunoonyeze ku buyambi. Kati mukunkuba ebifaananyi omu ne wabaga bamusindikirako ku kasente n'afundayo ku mufaliso ogw'okwebakako n'ebulangiti. Wabula kyoya aba yaakateeka omukyala ono ku Facebook ye n'omukyala Nusufa Nakato ng'ono kansala ku lukiiko lwa KCCA Kawempe naye ne yeegatta ku banoonyeza Kampi obuyambi n'atuuka n'okumufunira omuzigo ebulenga mu yeewogoma. Nusufa Nakato ankubira essimu nti tufunye ennyumba oli omuzakisa amwade ennyumba nga naye Nakato ye oli yatuwa ennyumba yabijja kupeja Nusufa Nakato. Nakato naye ngate yakibba ku nze. Luba kyoya postinga omukyala oyo ku peji ye. Nekinkwatako ne nkubira Luba kyoya ne mugamba Luba kyoya. Omukazi oyo nina engeri nange gye nsobola okwongerako ettoffaali lyange. N'angamba ye nze sirina kye nnina naye gwe bw'oba osobola kola ki yamba. Ndowooza mu ddakiika nga 2 naye maze okufuna omuntu atuwa ennyumba. Nga Luba kyoya munotifayi nga ne mugamba tufunye atuwa ennyumba. Agituwadde emyezi 6. Olwa Nusufa Nakato okuba n'abagoberezi abangi ku kibanja kye yeeyongera okufuna obuyambi bw'ensimbi z'agamba nti yazisaasaanya mu ngeri eraga obutangaavu. Ebitanda alina emifaliso afunye engoye afunye nga ne TV nayo flat screen erumi. Agenda ku peji zange ya Nakato Nusufa ojja kulaba vidiyo zange zonna nze buli kye nkola mbadde nkiteekamu open. Sirina kye nkweka kubanga bwe mba nnyamba sirinaamu kintu kikweke. Nakato agamba Luba kyoya yatandika okufuna ekkonda ku mutima ng'alaba Nusufa ensimbi zaakuŋŋaanya tazimubuulira ng'ate ye yali omusaale mu kuyamba omukyalo ono. Kati nga Luba kyoya ekyayagala bwe nsoloza 40,000 njawulize wakati atwaleko 2 nga gulemu ebintu. Ne mugamba Luba kyoya wadde omukazi wamulonda neno si bizinensi. Ebbo tweriwaynakato nange Luba kyoya Nakato yali ya ssente nti ofunye kamu 3 kaluwa. Ofunye bubiri buluwa ofunye kamuchana buluwa kubanga bitu bya live ekolanga live ngeseji raba sito bose za koze ono mwezi tino bese ana tuju kyango jiko na live waliwo abasa kusimwa totegedde ngenda kukuwa egolo limu cho yalubayo gedde kati ti ye kintu cho kuyamba ya kiyingiranga abaza tibonsa tule ba kuchifuna mu eranga mazima twalifunye twalifunye funa basa twalifunye zinalifunye kubanga mtu awoza sere nada tafuna teba kulimbanga era ofuna obubiri ga mune tufunye bubiri katugabane ko bezi tinokazi omuyambi kwa twali funye alumiriza anti Nusufa yafunye mu kintu kyo kuyamba omukazi ono kubaye yakimala mwe na kusatu busatu bwe tuba tu bakulu nanyi nakiri mu mukaga nakuri mezi 11 sande 12 ku mande olukuru kubinye bangoba ole kibaze mezi 2 kati mezi 2 nango nakusatu ana bachifunyemu nije buli eno Luba kyoya yawera anti munyivu. Sisi ndi azindi yako. Yeye ndi mwenyewe vusa doko zindi yako. Kwanga safu na mu. Nini nga kale? Losi yajja. Muga Luba kyoya. Omukazi mbadde mu ya mutima mulungi. Nebwe kibanga project yo oyagala jikola mbukozi sente nze njikoze echi. Njitadde mutima mulungi. Obutakkaanya bw'abantu bano bombi omukazi bwamulese matigga kuba bombi kati bamwabulira era yazzeemu okuyagga. Tukitegeddeko nti ne nannyini nnyumba ebyokwerumaaluma byamutuuseeko ekiyinza n'okumuleetera obaolyawo okwekyusa agoba omukyala mu nnyumba ye. Tunoonya kutaasa bulamu bwaki
bamutuuze tuwulidde nti bamuwa ennyumba emyezi mukaaga oba etaano singa giggwako ekibuuzo kye tuyina agenda kulagawa. Omukyalo ono yandiyagadde okwekolera okugeza ng'agenda ayoza engoye ku kyalo n'okukola obwayaaya kyokka bulijjo asaba emirimu bamugoba olw'abaana. Atugambye nti oluusi afuna n'ekirowoozo abaana abatwale mu bifo omukuumirwa abaana ate oluvannyuma nakyo n'akityamu. Ng'ate kati bwenaabatwale bayinza obutabanziriza. Patrick Ssenyondo, NTV Akawungeezi.